RTV Uganda, jinani aroge manya gango kubanga mbatu usako. Mukulikeyo, jemuvayo na ino kubanga. Mulinabe mtu usizako, engalo, olunaku, olualero. Edani mbatu mila kujemusinzido kubanga mtu uliriza. Mwigwanga Uganda walmu neweru wegwanga. Tudani sene mwana mwala Karo, Kasita, Karole Kasito nunga. Abadde ya kawalu kaminga, baby we, asoka, ngabo solo kubanga, uchogera. Yavudde yo lunaku olwaleero n'atwala ku mutuwo gwa Facebook ng'agamba nti abadde anoonya ebigambo ebituufu ebyokukozesa akaseera akatuufu na buli kimu nga kituufu ne still afailinze okomposinga herself ng'agamba nti mwebale nnyo olwa ssaala ze munsabidde zonna zonna, mwebale nnyo okundaga omukwano, mwebale nnyo olwa bu lovely messages mbadde munsindikira mu amazima gennyini na mukaaba kinsu seko naye mu byonna nembaza Mukama Katonda eranga omwana yazalibwa ennaku z'omwezi nga nnya omwezi gwa January 2023 olukalo kasita banyo bebuza taata w'omwana simani taata w'omwana aluwa naye for now let's celebrate that nga n'olugambo lunnyo lubadde lutambula ku basajja speculations wano ne wali nga site ekikulu ekikulu Karo Kasita yatuzalidde omwana eranga mwana wa bulenzi tumwanirize tumulaga omukwano eranga very soon tusubira okumulaba nga akomyewo ku stage nga atuwa zi dance zonna zonna ennungi munkambi eya good life maulire gannako jaja wa radio Moses bwacho agenze okubeera ne Mukama Katonda agenzo kubanga sinkana muzukulu we Radio Moze. Tusaba family y'omugenzi Mukama ayongera kubanga abagumya wabula n'omwoyo gw'omugenzi nagwo agula Moze kisa. Nga tweyongeddeyo waliwo amawulire agabadde gatambula nga galaganga prima abakaddingana ne Justed nga bwadiritinze ebifaananyi bye ne Justed byonna byonna okuva ku Instagram era nga n'ebifaananyi ebirala ebifulumye olwaleero nga biraga Justed nga enjoying a very nice moment with girlfriend Hinduke. Jukire bya Hinduke byatambulako mabegaawo era nga abasinga twali to be following maulide. Wabula nga Justed ne Prima badde bakadda awamu nga batambuza abaana bako parentinga n'okola ebirala ebiringa bwe bityo ate bino we bijiddewo. Nokubanga ifanani bya Justed ne Hinduke nabyo bibanga bivayo. Big up team Oman, Qatar, Bahrain, Jordan, Saudi Arabia, India, China. Jamusiro kubanga mutulaba USA, England. Obanga olimu pia kaende subscribing, hitting a bell notification. Bichi otaka uja kubanga ochifuna butelefu. Mbele bulunji nyo, mweraba.